politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. So, mkulemeze wangu mwondro batchangu lenye senta mo, mkulemeze zako, kansuwenti olibulonji. Buti yivyangi ingabu mbio gira mbiteka wa nengenda nene yongira yu, ulifanyo mbitu ukatene nsiki la jemba sirikide. Mkulemeze njela kutegeza, nti akasiri kilo karuanya eminya, akasiri kilo karuanya eminya, olugero tulumene bulonji nyo, nti walabu mtu asiri kilidemba nyati walu wo, echewa chigendo okugendo imaso. President njela kutegeza, walu sechutata jina funyenge, kwa ataku gwe, gamba wete. Nti Muhoozi kanyelupama, Muhoozi laga, ne grupu ye, baine nteka teka, einza okwagala okwegezaamu okuddamu okukwata. Nkiddamu president, bana basajja baagala kuddamu okukwata. Either omwezi guno oba omwezi ogujja, baine nteka teka eyagala okukwata, kubanga bo balaba nti ofofe threat gye bali, kubanga ochallenginze nyo opposition, ate nga ne UPDF kennyini teri uncertain ku kiki ekigenda okuddako mu ggwanga. So no mkulembezi njada kutegeza, jotambule yo nane joli, be very careful nyo, bana basajja ba planning okukwata, eranga bete gifo kukula chetuita commotion, okweto ole guanga yo nasisinga wawawu echintu echi. Nengu mtu alidinze echintu echo, simulala ye ita Muhoozi kanyirugaba ya planning okule echintu echo, monsonga ezo okuleta commotion. Kupa wala bachibari basubira, so siche echiruo esawa zino. So presidenti, njada kutegeza nti webelele mu, basajja bana chiba planning nga chinene nyo. Na bagamba da Museveni a planning chetu ita okendeze namba ya bana Uganda okubatola mu constitution camps okubajja ketakali ya ngamulo za nsaka. Ne bagamba obuchabuziba buno bukula bisabuli kimu. President minako jivuvudde ko yagenda na achala koko ebunyoro mu kitundu kye kibuku kikube. Oba kikube. Jia sanzi ili ya dadagi mitu genju gira kwenye viliko ground. Njera mwete giliza bantu wa jine taka jawe. Biba aja kumataka gawe. Ngaba isao sima iplai iplai ni. Aba sajaba sulamu nsiko. Ngateba ina adechokulia. Nenga ateba aliba nanyini nsi. Ngaba jine taka. Kino chinabaga mbogandi chivali meseza okule chintu chino. Mze ne meseza Museveni okuleta chintu chivali ta concentration kapu mboganda. Ngate chivali vachipula nize bulonji nyo. Banda Uganda abaja kumataka gawe. Ne wasula ne babateekira we chintu chimutategere chibaita concentration camp wa mu Uganda chichali chigendo kuberawo omanyi wenzi jane bagamba information abamwe buzabuzanga bafuka bana abantu ya lumbu yebeyogera tebiliyo ebigambo byemba gabuli chimugenda kirabako ate mujja chikakasa mpaka ngamutegedde ndi mulino okumanya anti information jeto wa esinga ya TV ya Uganda nabo bina bayofuza bali mu Kampala abatambula nga bakanudda amaaso nenga lete balaba kiche kiri mu Buganda. Mubitundu ebyeruwero oba kituita Rule of Triangle okugoba bantu kumataka kuki agenda maso bagaba omutwa bawamba abaana babasiba batabasema kale banda bakale babajja kumataka ekiri ruwere sawa zino omusajja eita sula serunjoji tata umbaka wekitundu ekyo kyendaka seke omukyala ali mu kutambula n'ekibinja ky'abasajja bagenda bawamba abaana babaganda babasiba babatta famili bazijja kutaka basinda buli kimu kubanga ekibaya gara gazetted area bagitwale nga yabanyarwanda bonna bonna kikiri mbugane bitundu bilala na mataka gibatonza mu kitegedde bulungi nyo njera tegeza omukulembeze ne gwanga lyonna nti era tegeze ne international community nti waliwo ekomera libatayogera ko nyo ekomera nuna yogera ko nti kibule ne karango bayina safe houses mu plantation zaabwe bitundu bya mukono. Ne waluwe komera, ne muta ulina konti baji yomu siwa mumtu tewa mumtu teru dawa. Abantu bonaba alikubiyaro bonaba agoyu wako ni bazimba kesi ekomereyo. Ekomereyo, lilimu banda Uganda, abe nchuka chuka, abasuka motuwaro, abasibi wayo. Terimu nabia mfuzi ya liagenzeyo, terimu utawa dama inti ekomera nijeridi, nengo komera lilimu abana abasuka motuwaro, ogumu, ngabasibi weyo. Ekomera lino, ekomera bali tabulaula ekomera lino bali tabulaula lili mbitundu bye mukone eyo jeriri eno waliyo abaana abavundirayo abattibwa ne bazikibwa eyo ku masamba nga abakulira ekomera lino bikwatibwa Uganda prison nga li controlling omusajja gwe bayita Karangwa ne Kibule mutabani wa Museveni teri muntu yenna amanyiyo nti waliyo ekomera lino yete lyogera wakonti bakusibidde bulaula nedda
ekkomera lino liri bulawula mu bitundu by'e Mukono gye basibira abaana bannayuganda bonna basinga obungi. Ntegeezeddwako nti eri abaana basukka mu mutwalo abaasibibwa battibwa ne basuulibwa mu Nile River awamu ne baziikibwa mu masamba ago nga teri ategedde. Ne bino byonna palima tesobola byogerako wadde okubuuza bannayuganda basibibwa bali ludda wa. Ekkomera lyo baliyita bulawula biri musaidi ye Mukono eyo gye basibira abaana ngali controlling wa Uganda Prison Services ne nga bali controlling kwe kuli Kibule mutabano wa Museveni ne mukuru Kalangwa omusajja omunyarwanda be bali mu nsongezo.